yomu chondo cha Arabu mubutakanyu bugenda maso wakatu gwanga libaita Israeli okono kotekane gwanga ilia Palestine na dala mubulumbaga nyubwa manyo bukolewa nesi eitiwa Palestine wamune gwanga lia Lebanon ne gwanga lia Islamic Republic of Iran mbucha agenda maso munafe okuangaro kubumboja yomu kulembeze gwanga lia Islamic Republic of Iran aitiwa Dr. Masoud Pezeshkian asinzi demu gwanga libaita Russia mukabuka kibaita Kazan na kakasa NC kubiona ebigendo kudira singa Israeli elumbe gwanga libaita Iran omukulembeze wa Iran agambe na gama ti Iran tegenda kupondoka ila yunga dokulabula na gama ti Israeli wekole nsubi nerumba Iran olupa ukulonza lonza kuna Iran egenda kweru anako buterevu atenge genda kosa NC ezina yamba government gwanga la Israeli okongoro kulumbe gwanga libaita Iran ilanga ule vino waluwa bakulembeze abo wila dala okuva munsi 36 abagenze munda mugwanga lirasa musaza lebayita Kazan okwetaba mu lukiiko olw'omulundi gwe 16 olw'omukago bayita BRICS oluli mu nsenu eyitibwa yegwanga lebayita Russia era wakati mu byonna abakulembeze bano basiikanyemu ab'enjawulo omukulembeze wa Iran yasiikanyemu omukulembeze gwanga lya China Xi Jinping n'asiikanamu Prime Minister gwanga lya India bamuyita Narendra Modi n'okuddamu kusiikanamu omukulembeze gwanga lya Russia ayitibwa Vladimir Putin ne abake ensonga enkulu ezakubaganyiza eddaaka ebirowoozo era bwati omukulembeze wa Iran Dr. Masoud bwe yasinkanye Prime Minister gwanga lya Buyindi yagambye n'agamba nti Iran yo neetegefu ku byonna ebigendo gikolebwako egambye yeteekateeka dda Iran disenga Israeli enerumba n'ensi enebe girumbye mbawo okulonzalonza kwonna olwo nno ekigenda okuddira tekigenda kubeera kirungi n'akamu bagenda kujyanukula n'amaanyi aganna maddala awuliriza ku buli kimu kyonna wabula wadde omukulembeze ewegedde ebigambo bino ku buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso awuliriza nga kyongera okutambula ye minisita wa Iran avunaanyizibwa ku nsonga ezeebweru bamuyita Abbas munaffe yasiibye mu ggwanga lya Kuwait okwongera okusisinkanamu n'abo obuyinza mu ggwanga lya Kuwait okwongera okunyweza enkolagana eyannamaddala wakati waabwe n'eggwanga eriyitibwa Kuwait era ab'obuyinza munda mu ggwanga lya Kuwait baagambye nti wakati mu kusomozebwa kw'amaanyi bo tebasemba bino byonna ebigenda maaso okweyongera okugenda maaso bo basemba okulaba nga ddala wabeerawo okutula ku mmeeza emu okumya dukaduka ali e Gaza wamu n'ali e Lebanon n'obunkenke obuli mu kyondo ky'Abawarabu wonna olwo nno ogutundu gwonna okusobola okutebenkera emirembe okudda mu gutundu gwonna n'obunkenke okwongera okuggwerawo ddala era wadde minisita wa Iran ow'ensonga ezeebweru yabadde awuliriza mu ggwanga lya Kuwait wabula ate ne minisita w'ensonga ezeebweru okuva munda mu ggwanga lya Amerika gwe bayita Blinken yabadde mu kibuga Tel Aviv awuliriza munafu olunaku lw'eggulo era wakati mu byonna minisita wa gavumenti gwanga lya Amerika asinkanye mu Prime Minister wa Israeli ayitibwa Benjamin Netanyahu n'abaka ensonga enkulu ezaakubaganyiziddwako ebirowoozo ezigendeddamu okwongera okukomya obunkenke bwennyini obugenda maaso awuliriza mu kitundu ekyo wonna okwongera okutwalizaamu era minisita wa gavumenti gwanga lya Amerika ow'ensonga ezeebweru Blinken yasabye Benjamin Netanyahu wa Israeli n'amugamba nti oluvannyuma lw'okutta yamugambye nti oluvannyuma olw'okutta abadde omukulembeze w'ekibiina kya Hamas gwe bayita Yahya Sinwar n'agambye ekiseera okulaba nga ddala tutandika olugendo olw'okutula ku mmeeza emu tukomye ebintu ebyo n'ebigenda maaso olwo nno embeera esobola okugenda maaso okwongera okutebenkerera ddala yagambye nti gavumenti gwanga lya Amerika amaanyi gonna kati gatadde mu kulaba ng'olutalo luno naddala mu kitundu kye bayita Gaza nga lukomekerezebwa olwo ddukadduka okusobola okuggwerawo ddala n'ebitundu byonna ogenda maaso okwongera okutebenkera naffe buli kimu kyonna wabula Benjamin Netanyahu agamba nti wadde byonna bikkiririzaamu Amerika byegenda maaso okwongera okunnyonnyola wabula yagamba nti amagye gandisigadde mu bitundu ebimu eby'e Gaza okwongera okunyweza ebyokwenda mu bitundu awuliriza munaffe bennyini wabula abakulembeze ba Hamas baganye bagamba nti bwe kiba nga ddala Israeli egenda kuleka amagye mu bitundu byabwe olwo nabo tebagenda kuyingira mu nteeseganya zino zonna kubanga mbaawo kirungi mbaawo kyonna kinaabafu kivudde mu kino era nti okulwanagana kuno kujja kuba kugenda kusigalawo ne Israeli okweyongera okubakolako ennumba ez'amaanyi mu bitundu munaffe bitali bimu era abakulu bano bagamba nti wakati mu byonna ebigenda maaso okwongera okutambula bomagala Israeli amagye gonna gerina e Gaza ega
ajeyo bwe maruga jayo oron basobolo kulabanga nabo bayingira mu dinu egendo kuteso kuyimbola nokuta abajasi be abanasi begwangala Israeli ne banasi bensenda lesenjawulo abali mu buwambe nokutuka awuliriza olunaku munafuralino umaka mulamba nina kwezitambude nga bachali mu buwambe nokutuka kati amunafe olira bino mbogo sambatuko wakati wa manafu abakezi bwalanga basinzira kutaka ligwange lya Lebanoni ne Israeli bobu changenda maso olira bino nebukerede ku machagan munafa agolu nakolalero ezi bola kizulidwa anti yeterezeza Omuko abaka wa parliamenti onono nga asinzira mu gwanga lya Lebanon nga akikirira Hezbollah mu lukiiko lugwanga olukulu mu gwanga lya Lebanon yavudde na nyonyola n'agamba nti Hezbollah bwe bata mukama waabwe gwe bayitanga Sheikh Hassan Ali Nasrullah yagwamu ekyeka ngo kyali ky'amaanyi era bapaapaala agambye nti mu kiseera kino Hezbollah emaze okwenyweza obulungi era ezzeemu n'okweteekateeka obulungi kati beetereezezza baafunye obuduumizi bupya n'obukulembeze bupya era kati kye bakola kya dala n'alabula Israeli n'agamba nti mu bbanga eritali lya wala nnyo Israeli yanditandika ogwa ku kyokyo eky'amaanyi munda mu gwange lusenge eneegaana okuyimiriza oluto lwonna ku buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kigenda nga akyongera okutambula amunaffe wonna wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri ebiri e Sudan ajukira Sudan waliyo obusambatuko n'okulwanagana okw'amaanyi okugenda maaso awuliriza munda mu gwange eriyitibwa Sudan Amawulire agava munda mu gwanga la Sudan agongedde okulambika nti embeera tennaba kutambula bulungi awuliriza mu nsi eno gye bayita Sudan era wakyaliwo okulanagana okugenda maaso mu Sudan wonna okwongera okutaalizaamu era olunaku lweggulo omuyeekera gwe bayita Jeno Hamudan Dagaro yekennyini yavuddeyo naye emulugunya ku gavumenti erimu obukulembeze mu gwanga la Sudan ekulembeerwa Jeno Burhan olw'okusala okukozesa erinnyo okulumba enfo zaabwe n'okwongera okubasuulako bomu gavumenti eno erimu obukulembeze mu Sudan yakoze olumbo lw'abadde olw'amaanyi era olulemeno nga abantu 31 be bafiiridde awuliriza buno wadde bulumbaganyi bwa nnyonyi obwakoleddwa ng'amagye ga gavumenti eggwanga lya Sudan agayitibwa Sudanese Armed Forces gokennyini ng'akoze obulumbaganyi buno era ng'obulumbaganyi buno bwatandika ku nnaku lwa Sande era nga kigamba ku Sande ennyonyi y'emu yakola obulumbaganyi ku muzikiti ogumu awuliriza mu Sudani ne wabaawo abantu 16 abanfa n'eddamu n'ekola obulumbaganyi mu kitundu ekirala n'olunakola eggulo ku lwokubiri yazemu nekolo bulumbaganyi ngameti gwanga la Sudan okosera ku mukuru gwe bayita Jeno Muhammad Azizi agameti bana bakulumba ku muzikiti gwonna wabula basobodde kuba mfoza akabinja kaba mukwata mundu akaitiba aka rapid support forces akali mu kitundu ekyo munda mu gwanga la Sudan eranga yabuvuddeko bwato omukulembeze ono gwe bayita Jeno Burhan mu butongole yagamba ndi batandise ebikwekweto ebyamaanyi okwongera okweddiza ebitundu byonna abayekera bano bye bali munafu olunaku olwaliro era ng'okulwanagana n'operation zaatandikira mu kibuga Khartoum ekikulu eky'eggwanga la Sudan ne zoolekera ekibuga kye bayita Al Jazira State niyo kennyini gyebadde gye ziri era nga state eno gye bayita Al Jazira State esangibwa amaserengeta g'ekibuga Khartoum ekya Sudan eyo nayo wabaddeyo engeri y'okulumba n'okwongera okunyweza byonna munaffe nga bigenda bitambula era kati amagye ga gavumenti eggwanga la Sudan gakozesa nnyonyi ezisuula bbomu kumbi ku nfo zonna era ng'omuzikiti ogugambibwa nti ennyonyi zaagusuddeko bbomu gweyitibwa Sheikh Al Jaili Masjidi ogusangibwa mu siteeti eno eyitibwa Al Jazira State awuliriza mu nsi eno eyitibwa Sudan nga abayeekera bano aba Rapid Support Forces bokennyini awuliriza batandika okuyeekera gavumenti erimu bukulembeze mu mwaka guli ogw'edda gwa 2023 era batandika mwezi gwa kuno okuva olwo n'okutuuka olunaku olwaliro mbaawo kalungi kwonna wadde emirembe gyali gibadde mu ggwanga la Sudan okujja kukulanagana kwennyini okwannamaddala okugenda kweyongera mu nsi eno eyitibwa Sudan eggwanga la Sudan liyise mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okuva myaka giri egy'ataano n'okutuuka munafu olunaku olwaliro era nga obusambatuko bw'amaanyi bwatandika mu mwaka gwa 2019 oluvannyuma lw'abannansi mu nsi eno okugoba eyali n'okweyiwa ku nguudo okusindikiriza eyali omukulembeze Jeno Omar Al Bashir era okuva n'okutuuka olunaku lwa Sudan andi eddanga mu kubeera mu mirembe era andi wadde bannansi bayise mu kusoomoozebwa okw'amaanyi kugenda maaso n'ensi nnyingi ezikoze ekisoboka kyonna okwongera okulaba nga zitangira emirembe gino gyonna n'ejandibanga giremereddwa ku bintu byonna ebikyatambula
erebigenda maso munafo lunako olalero eranga kigamba nti okulanagana okwatandika ku lunaku olwesande n'okutuuka olunaku olalero kimaze okakasibwa nti okulanagana kuno bunkumbi buli kaseera n'omuwendo gw'abantu abafiide mu kulanagana kuno buli kadde kugenda maaso okweyongera omukutu gw'amawulire oguyitibwa the defense post ogufulumye ku makya g'olunaku olalero omukutu gw'amawulire oguyitibwa the defense post ogufulumye ku machaga na g'olunaku olwaleero gwongedde okulambika wakati mu bigenda maaso e Sudan awuliriza mu kufafagano kama n'okubonaabona munafo kwa namadala gugambye nti buli lunaku olukya abantu abasukka 20 mu Sudan batibwa era ndi okuva ku lunaku olwesande ku mande neggulo ku lwokubiri abantu abasukka 7 be baafudde mu busambatu ku bitundu eby'enjawulo munda mu ggwanga lye bayita Sudan wabula abayekera bano aba rapid support forces bagamba ndi wakati mbyonna ebigenda maaso bagamba ndi gavumenti eri mu bukulembeze yokennyini yerumba enfo zaabwe ne gavumenti eri mu bukulembeze munda mu ggwanga erya Sudan erumiriza United Arab Emirates okwongera okubeera emabega wa bino byonna ebigenda maaso n'okwongera okusemba ebyokulwanyisa ebyamaanyi munaffe ebikozesebwa era nga gye buvuddeko waliwo ennyonyi ya ggwanga lya Russia ng'eva mu ggwanga lye bayita Misiri yasaanirawo mu ggwanga lya Sudan kwafiirako ne bannansi b'eggwanga lya Russia nga kigamba nti yali erese byakulwanyisa mu kambi abamukwata mmundu mu kitundu ekimu ekiri ku nsalo eyawula eggwanga lya Chad ne Sudan bwetuneesaanawo era mawuligongedde okulambika nti omuzinga gwagikuwa bukubwa amagye ga gavumenti ggwanga lya Sudan wabula mpawo kigambo kyonna kyava mu gavumenti eri mu bukulembeze akwe byonna ebikyatambula era awuliriza ebiriwo olunaku olwaliro era abajaasi ba Sudan kumbi buli kaseera balumba enfe ez'enjawulo n'okukuba n'okulwana era mu kitundu kye bayita Wad al Madani ekyo nno ekisinza okubeera omutawano gw'amaanyi era ng'olunaku lw'eggulo bwato Geno Burhan yasobodde okwogerako ne minisita wa Saudi Arabia ow'ensonga ez'ebweru n'akakasa nti bagenda kuddiriza okujja nga maze okununula ebitundu byonna bamukwata mundu aba rapid support forces bokennyini bye bali era bye bagenda maaso okwongera okulaba nga ddala babudamyemu okwongera okubiviiramu ddala era ng'emmundu etokota mu ssaza lye bayita Al Jazeera State mwata omuduumizi wa kabinja kano aka RSF bamuyita Abu Akra Akaukar yekennyini avudde n'abaka ensonga enkulu z'asobodde okulambika obulungi munaffe ku buli kimu agambye nti twabadde tugenda maaso twabadde mu kitundu mu nkambi yaffe era awakanyiza amawulire gonna agalaga ndi n'aba Rapid Support Forces bwe basoose okulumba enkambi z'amagye ga gavumenti okwagala zikolako obulumbaganyi Abu Akra Kaikari agamba nti bokennyini basobodde okulukola bako obulumbaganyi oluno nga bakozesa ennyonyi z'ekika kya Mijje 29 n'ennyonyi endala z'ekika kya S-25 ne helikopita apache okwongera okulumba enfo zaabwe okwongera okuzisuulako bomu omwogezi wa gavumenti omwogezi w'amagye ga gavumenti eri mu bukulembeze munda mu ggwanga lya Sudan yekennyini avuddemu n'annyonnyola n'agamba nti batandise okugenda nga bedi z'ebifo ebisinga obungi ebaddemu abayeekera bano ab'omukulu gwe bayita Muhammad Dagaro atugume gavumenti eri mu bukulembeze agambye n'agamba nti akabinja kano akabadde mu ssaza lino eriyitibwa Al Jazeera State kasobodde okwemula ne kaddukamu era kati kali mu saidi ey'ogutundu gwe bayita Wad Al Madani ekyesudde mayiro 45 n'akakasa nayo kennyini bajja kubalumbayo okwongera okweddiza ogutundu gwonna addala mu gutundu gwennyini munaffe awuliriza era nti kigambwa nti abayeekera bano nabo kye bakoze mu kabuga akalala ke bayita Tambuli batutte nti ajja abajaasi ba gavumenti abadde bageza kwagala okulumba akabuga kano n'okulumba ekitundu kyabwe kiwamba naye ne balemesebwa okuwamba bano babadde balina emizinga egy'amaanyi k'okusinga egy'amagye ga gavumenti era amagye ga gavumenti ne gasa kukola kutondeka nyuma ne gadduka okwongera okweyongererayo ddala Geno Burhan yatabuka oluvannyuma olw'okuba nti baali bamwegezezaamu omumizi omusu ne drone gye buvuddeko katono mwezi nga ebiri emabega egiyitiddewo ddala era nga kigamba nti abajaasi ba gavumenti bagumbye mayiro 30 mu kabuga ke bayita Rufa era nti eno gye basinzira okutandikira olwo nno baddemu okgenda maaso okwongera okulumba olwo basobole okweddiza ebitundu byonna ebiri awuliriza naddala mu kitundu kyennyini
Mbabantu wabulijo bule kasera na katibani mkuduka duko kwa mani okwongero konyo bulamu wabwe. Ebitongole mwani lidembele obuntu biga mantembera elimbo buga owenja ulu musaza lino eliti wa Ali Jazeera State mkwanga la Sudan embera sinu auliriza munafe nakamu. Ilanga waga mantu obutawu nyobuwe la musavu sako nebi alebuwe lila kodala biona bili mkumpi duka duka nukuru anagana nukuru okwe mzinge jamani okugenda kusulibwa mu bitundu ebyo okulabira dalanga bageza kwa gara okweddiza ebifo byonna okwongera okunyweza ebyokwerinda adala mu kitundu kyennyini. Era nti ebitongole ebidduukirira abantu abali mu kubundamunda mu ggwanga lya Sudani bagambye obuwendo bw'abantu ogw'obuwindamunda mu ggwanga lyo singa abakulu banaba tebatudde ku mmeeza emu guyinza okweyongera okweyongerera ddala olwo nno kigende maaso okwongera okuleeta obuzibu wakati mu bantu wano abagenda badduka obukibambulira kino ekiriwo olunaku olwaliro. Era ng'ebitongole bigamba nti abantu abundabunda mu bitundu eby'enjawulo mu Sudani bali mu buzibu obw'amaanyi olw'endwadde ezitugomya abantu bano mu bitundu awuliriza munnaffe balimu. Era gye buvuddeko ekitongole ky'ensonga eky'ebyobulamu kyagamba nti obulwadde bwa kolera obuli mu Sudani buli kaseera bugenda bweyongera nga buva ku bukyafu obwaleetebwa abantu wano abali mu kubundabunda olwolutalo luno munnaffe olukyatambula. Era ntuwadde ensi eziwerako omuli America, Saudi Arabia, Sako, Misiri n'ensi endala zigezezaako okutuusa enjuyi zino zombi ezirwanagana mu Sudan nempawo kalungi konna kavudde awuliriza mu kutuula era kumbi buli kaseera bwe batuula mbawo konna kavaamu olwo nno bafuna obutakaanya munnaffe obwannamaddala. Era nga n'emikago oba n'ebitongole oba n'emikago egiri ku lukalu lwa Afrika gamba nga omukago gwe bayita IGAD wamu ne African Union nibo baakola ekisoboka kyonna batuuze enjuyi zino zombi nempawo kalungi konna awuliriza kavaamu ebintu byagano okuvaamu akalungi duka duka n'asigala nga akyali mu Sudan wonna okwongera okutwalizaamu. Era nga n'ekibuga Khartoum owulira bino nga ekibuga Khartoum owulira bino awuliriza kiri mu mikono awuliriza kiri mu mikono awuliriza ejaba naffe bamukwata mundu aba Rapid Support Forces ate awuliriza ekibuga kibayita Omdurman ekiri mu mikono gya government egwanga lya Sudan okono koteka n'ebitundu ebirala bikyali mu mikono gya government eri mu bukulembeze. Y'omukulembeze wa Sudan gwe bayita Jenu Fata Burhan owulira bino awuliriza owulira bino munafa awuliriza ali mu kibuga kibayita Port Sudan wasinzira okwongera okulondola byonna nga bibiri n'engeri y'okutambuzamu obulungi gavumenti mu byonna awuliriza munaffe nga bigenda maaso munaffe nga bitambula. Bwenvaako munda mu ggwanga eriyitibwa Sudan wakati mu kwongera okwetoola ensi n'okulaba ensi eno nga bw'eri